To NUP. Everywhere. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. Ku bannaffe bangi battibwako ne n'abazira bangi nnyo okugeza muganda waffe John Bosco Kibalamago babuzaawo talabikanga ne bannaffe bangi nnyo abatulugunyiziddwa omuli Honorable Zaake n'abalala. Tubawanye ekitiibwa baganda bange. Naye nga bwe twagambye nti leero si lwakungubaga bukungubazi na kujjukira bannaffe abazira. Abo abazira ekibafuula abazira si kubakaabira amaziga, si kubajjukira ne tubayimbira obuyimba. Ekigenda okubafuula abazira ffe kwe kukola kyonna kye tusobola okutuukiriza olugendo lwe baafiirako, kubanga baafiira ku mulimu nga Balugu. Kale nno kitukakatako ffenna okulemera ku ekyo kye baali balwanirira. Kimpa essanyu nti ku lunaku lwennyini nga tujjukira bannaffe abo, ate twegattiddwako balwanyi bannaffe ab'ebitiibwa, empagi ziruwaga, abakulembeze ab'enkizo nga basinga obungi bavudde mu DP block ne mu DP parliamentary caucus. Tubaniriza nnyo bannange ab'ebitiibwa, ba MP bannange mwenna, abakulembeze ab'enjawulo, ba mayors mwenna, ne bayimbi bannaffe mwenna, ne bannabyamizannyo. Tubaniriza mu kisinde kino ekya People Power, bangi mwe mubadde, naye ate tubaniriza n'okwaniriza okw'enjawulo mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Kino ekibiina kya National Unity Platform kyakugatta abantu bonna era ng'ekisinde ekya People Power bwe kyali tebiina njawulo, balinga balongo. Ekyenjawulo nti National Unity Platform kye kibiina ekitutwala mu kalulu mwe tugenda okufufugaza Museveni naye atye. Tubaniriza nnyo bannange, eri mwenna abatwegaseeko tubaagala nnyo, tubawanye ekitiibwa, tubadde tubeegomba nnyo, era kati ekirooto kyaffe ekituukiridde okukolera awamu ng'abaana ab'enju emu. Mutuwabule, mutuwe amagezi, mukwatire wamu, kubanga kati ffenna tufuuse muntu omu. Eri bannaffe mwenna betubadde nabo mu kisinde kya People Power era betubadde nabo mu kibiina kya National Unity Platform, njagala obbasaba mwanirize bannaffe abatwegaseeko. Nkiddamu, njagala okubasaba mwanirize bannaffe abatwegaseeko n'omutima omuggule. Temubatunuulira nga balabe, temubatunuulira nga competition, temubatunuulira nga abaze okuba displacinga, mubatunuulire nga abooluganda, kubanga tewali muntu asobola kumalako ng'ali yekka. Tuze tukyogerako ne kati tukyogerako nti ekibiina kyonna ekirowooza nti kigenda goba Museveni nga kiri kyokka kyerimba. Kimpa essanyu nti bannaffe batwegaseeko leero, naye ate kijja kulaganya empisa zaffe okusinziira ku nnyaliriza gye tubaaniriza. Bangi bayinza okuba n'okutya, bangi bayinza okuba nga muvuganya ku bifo bye bimu. Ekyo tulina okukikola nga bwe tubadde tukola nga tutuula abantu ne tuluŋŋanyizibwa kigendererwa kyaffe. Ekigendererwa kyaffe kya kutaasa ggwanga lino ku muyeekera gwe bayita Museveni. Our comrades, but for everybody that has paid the ultimate price for this struggle, the most we can do for them is not just to remember them theoretically. The most we can do is push on with this struggle even harder. So today, ladies and gentlemen, it gives me so much pleasure to see that the struggle is getting more real, to see that our freedom is becoming more realistically seen in the future. Today, ladies and gentlemen, it gives me so much honor and pleasure to receive the eminent leaders that are joining the National Unity Platform. For many leaders,
For many of you, some leaders joining the National Unity Platform does not come as a surprise. And indeed, as I communicate further, you will notice that we have been working very closely with these comrades. We started the People Power movement and we were moving informally because this struggle is not bent on formalities. That explains why we did not start out as a political party, because we wanted to be the gum that brings together all the forces of change, especially those that are bent on ending the Museveni 35-year-old dictatorship. Many of them we've been working together under the People Power movement, and yes, even when we announced the unveiling of the National Unity Platform, they continued to offer leadership. So I salute those leaders that we've been working with very closely together, but today they have taken a formal step to join the National Unity Platform. So together with them, we are taking on the dictatorship both informally and formally. I must also in a special way salute those members of parliament, especially those that were not necessarily part of the DP bloc, that joined the National Unity Platform, therefore leading the way in parliament. I salute you, Honorable Francis Zake Kaonao Chaliwange Binafs. I salute you, Honorable Latif Sebagala. I salute you in your absence, Honorable John Patrick Nambeshe. I salute you, Honorable Nsamba Oshabe. I salute you, Honorable Kalwanga. Thank you also, Honorable Chagulanyi. He's a member of parliament, not so. Ladies and gentlemen, today is another overwhelming step. Yes, we have been working together behind the curtains with the eminent leaders, particularly from DP and those that are independent. They've guided massively throughout our operations as the People Power movement and even the National Unity Platform right from inception. And yes, these leaders have led other leaders. You see, I've always told my friends that it's so hard to lead people, but it's even harder to lead leaders. So I want to salute the leaders from the DP bloc. I want to salute the leaders from the DP Parliamentary Caucus. I want to salute, we cannot mention all names, but it can't go without mentioning the eminent leader in the name of Honorable Mpuga, the eminent leader in the name of Honorable Segona, the eminent leader in the name of Honorable Sewungu, who has been sick but made it today. I welcome all fellow members of parliament, Honorable Wino, Alan Sewanyana, Honorable Kasibante, Honorable Florence Namayanja, my neighbor and very, very good friend who have worked together very closely behind the curtains to see that this is the way it is today. Honorable Muhammad Mwanga Chivumbi, my neighbor Muchalone Muchibuga, he comes from Butambala, I come from Gomba. I can't go without mentioning you, Chairman Matia Rwangabwanika, the Kung Fu specialist, and all the eminent, Bade, comrade, and everything. Welcome, my brother, Dr. Jose Chameleone. Before I proceed, allow me hand Honorable Veronica Nanyondo her membership card. Welcome to the National Unity Platform. Our comrades who just joined us, I call upon you to welcome them with an open heart.
Do not discriminate them. Do not alienate them. Do not make them feel different. Don't make them feel any less. And yes, don't make them feel any special. We are all the same. The way... Thank you. The way we welcome our comrades, the way we treat them is going to say so much about us as the National Unity Platform. We are one and the same. We are in this together. Let us go to work. Basebo ne banyabo n'obugambo obwo njagala bebaza bantu bangi nnyo weta utolole lisobe jine ligwa ku Dr. Bedwani kanogamba walai naye kati tumuyina tukikube ne wetola boti nolengera Honorable Mike Mabike nogamba naye wali tukikube. So era kutsera kino njagala okusaba bannaffe bonna abalwanyizi b'eddembe mu bibiina ebyenjawulo baba tukolagane ffenna. We are not each other's enemy. We are comrades in this struggle. Whether we belong to the same political party or not, we are one and the same. Museveni bw'aba tutulugunya tasosola. N'olw'ensonga eyo naffe bwe tuba tumulwanyisa tetwesosola. I say this in English to all our comrades in other political formations. I want you to know we are not each other's enemy. We are comrades in this struggle because when the dictatorship is oppressing us, they oppress us the same. While I am very glad that eminent leaders are joining the National Unity Party and we are going to work together closely and solidly, we continue to extend a hand to you. We are ready to work with you even when you're from different political parties. We are ready to work with you even when you don't belong to NUP, because all we believe is that people power is our power. So, nobugambo obo basebo ne banyabo, allow me to seize this opportunity. Like I told you, many of the leaders are symbolically receiving their membership cards of the National Unity Platform today, but we have been working together right from the inception of this political formation. So, allow me, and I know many will not shock you because you've seen us working together. Allow me, ladies and gentlemen, unveil and introduce part of the leadership structure in the National Unity Platform. On the first day of the relationship. What? He said, does it look like betrayal on the first day of the marriage? Do what? Ekibadde kitannakolebwa okufuna abantu ab'ebitundu ebyenjawulo ab'embeera ez'enjawulo ne mujja mukolere wamu kibadde kikyabulawo okuleeta abantu ab'emyaka egy'enjawulo abakulu n'abato joining National Unity Platform. Kino tukikoze ku lw'okulumirira eggwanga lyaffe nga focus twagala kugiteeka ekyo bannayuganda kye bayayanira beetaaga enkyukakyuka ey'omuggundu. Ewaffe gye tubadde tuvuddeyo kubanga ebigendererwa bibadde bikyuse ng'abantu tebakyali kulwanyisa kuleeta nkyukakyuka naye nga beenoonyeza byabwe ng'abantu. Ekibiina kyonna kiba ne constitution kwe kitambulira. Era na kino ekibiina kya NUP kirina constitution kwe kitambulira. Okweyagaliza is democracy. Bombera nga muli babiri abeyagaliza ekifo kimu oyo democracy. Finally tulondako omu ne tugenda mu maaso. Ekikulu si bye bifo. Era ekitulese si bye bifo. Ekitulese kwe kumalawo effugabbi ly'Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni n'okuleeta enkyukakyuka bannayuganda abasinga obungi gye bayayaanira. Olwo tulubaddemu emyaka mingi era twagala kululwana tulutuuse.
kakati mwami gundi bino byebi kakati mwami gundi bino byebimuluma bino byebi